weewaawo nga bwe nabasuubiza nze nkomawo era nabasuubiza kubaweereza wabula tuzimbe ekitiibwa kya Buganda wamu ne Uganda ng'ensi yaffe ng'akabonero akalaga okwagalana ng'akabonero akalaga obwa Sseruganda anti Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi owookubiri wamu ne Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga atukubiriza okubeera nga tujanjawaze nnyo olulimi olwaffe tujanjawaze olulimi olunnansi weewaawo nange enkomyewo nziruukiridde omulanga nsobole okugutwala mu maaso Ssempijja Ronald ly'erinnya eryange olajja kumbuuza bangi abambuuzizza nga bakomentinga lwaki ogamba nti erinnya lwaki togamba nti amannya mwenna abatulaba eyo ku bibanja byaffe eby'enjawulo nga YouTube, Facebook n'emirala tuli mu kugiteekateeka lwaki siba n'amannya Ssaabasajja Kabaka wa Buganda yekka yateekeddwa okuba n'amannya kubanga nze siri kabaka wabula nze ndi muntu wa bulijjo siri mu lulyo lulangira wabula mba na linnya kubanga Ssaabasajja Kabaka ye yekka akkirizibwa ye yekka alina amannya nze mba na linnya mu Buganda tetuba na mannya tuba na linnya k'obeere ng'olina amannya 10 osigala olina linnya komyewo okuwoomesa olulimi Oluganda gwe yenna atulaba eyo atugoberera oyinza obba otwetaaze genda ku mutimbagano gwaffe Buganda Ekkula kye kigambo ky'otayipingamu ku mutimbagano ogenda kuba otwota buliro nabasomesa oba nababuulira olunaku luli nti weewaawo emigaso gy'Omuganda n'ekitooke oba emigaso gy'ekitooke mingi eri Omuganda weewaawo nabawaako emitonotono naye ate enkomyewo twongere okuttaanya obulungi kubanga era ku kitooke ekyo tujjako enjogera egamba oba tujjako olugero olugamba nti ky'osimbotanya ky'olyako ki ky'olyako ettooke weewaawo okiraba nti nno ettooke eryo oba ekitooke ekyo kivaako emigaso mingi ng'oggyeko bye nabagamba luli ekitooke ekyo tusobola okukifunamu ekigulira Magala Eddiba bwe ŋŋamba ekigulira Magala Eddiba mwana wa maama mwana wa taata mba ntegeeza ensimbi ezaffe kubanga bw'olima ettooke lyeryo bw'olitunda ekyamazima wamma ensimbi z'ofunyemu ffe tugamba nti ekigulira Magala Eddiba wabula tetugamba nti ensimbi ekigulira Magala Eddiba ne tuggyamu enjogera eyo ne tuggyamu olugero olwo nti tufunamu ekigulira Magala Eddiba wamma ggwe muve kweno enjogera ya bulijjo oba enjogera ya leero ey'okumala nga kubawo bukubi bigambo naye nga tetutegedde kitegeeza ki oba oli awo maama taata gwe yenna ali eyo andaba njagala nkubuulire nakugambye nti ffe tuli ku Buganda Ekkula ogenda kutegeera olulimi Oluganda ogenda kutegeera olulimi olunnansi ogenda kunyumirwa Oluganda luli olwaffe olunnansi ensibuko njagala nkubuulire ng'oggyeko ekyo kyokka olulagala mu Buganda bwe tukola emikolo egisinga ng'okufiirwa nga emikolo egy'okusanyuka teri we tufumba mmere teri we tuboobezeza nga tetukozesezza lulagala anti ndagala ate n'emmere yaakwo era ettooke weewaawo tusigala tugamba nti Omuganda n'ettooke tebateŋŋana njagala nkubuulire ggwe ali eyo atakimanyi Omuganda n'ekitooke Omuganda mu butuufu bantu baawamu ddala wamma bali bati kakano njagala nkubuulire omugaso omulala ogw'ettooke obadde okimanyi nti ettooke eryo oba ekitooke ekyo
bwe kivaako essanja oba endagala ezo bwe zikala ffe ze tuyita essanja twabya ennyimbe. Bwe tukola ennyimbe tukimanyi bulungi nti tuzimba ensiisira. Ensiisira ezo ziba za kusulwamu. Ensiisira ezo tugamba tutera nnyo okukulembeza nti zisulwamu bako oba abakodomi abazze okujja bannyinaffe oba bawala baffe okubajja ku masanja. Ne tugamba nti essanja eryo tusale essanja tuzimbe ensiisira z'abako. Essanja eryo liva ku ki? Liva ku kitooke. Gwali eyo osuba olulimi Oluganda. Weewaawo tweyungeko, genda ku kibanja kyaffe ekya YouTube kwegamba ogenda kutegeera olulimi Oluganda. Bw'obadde okimanyi ekyo nti essanja liva ku kitooke. Bwe zikala endagala weewaawo tuzikwata ne tukolamu essanja eryo ne tuzimbisa ensiisira. Tekiveeko. Omugaso omulala, bw'obadde okimanyi nti endagala ezo bwe zikala ebisaaniiko ebyo ne bikala bulungi, tubikozesa wansi mu lusuku lwaffe okubikka ng'akabonero ak'okubikka ekitooke ekyo kisigale n'obulamu. Nga omusana ne bwe gwaka gutya, mu butuufu wansi wagenda kusigala nga wabisi, wagenda kusigala nga waliwo amazzi agamala okuyamba ekitooke ekyo okukula obulungi, ate n'enkya otemeko ettooke ate kizaale n'olundi oluddako bambi olyeko emmere. Njagala nkubuulire, leero nazze kunnyonnyola otegeere ku Muganda n'ekitooke lwaki tebateŋŋana. Nze neewaayo okuweereza ggwanga, neewaayo okuweereza Buganda mpaka nga Omukama ampise. Kyenzikiriza nti tukyamusaba, tukyamutendereza, era akyatuwulira, akyatwongera ekirabo eky'obulamu. Weewaawo ng'oggyeko ebyo, era nkyateeka nnyo essira ku kitooke. Ekitooke ng'ekyo kiki gwe kyosuubira nti obutuufu wamma ekitooke kino bwe kitandibaddewo oboolyawo era bingi bye twandisubiddwa okulaba. Ekitooke ekyo, ettooke bwe likula lireeta empummumpu. Gwe wamma abakulidde mu kyalo, tukuze nga bazadde batulaga, maama taata akulaga nti muve ku nkola ya leero nti omwana agenda okwetikka amazzi n'ayagala ekisaanikira. Ekitooke ekyo kyakuzanga ettooke ne tuggyako empummumpu. Empummumpu eyo ate ne tugisalamu bibiri ne tusaanikira ku kidomola ne kikolera ddala gwe wamma mu butuufu ng'ekisaanikira. Weewaawo baana ba kintu tugamba tebaggwaawo. Weewaawo ffe abaliwo ffe tusinga. Njagala ogambe munnaali eyo, gamba taata, gamba maama, gamba mulirwanaawo ti mu butuufu omusajja asimbudde. Ti mu butuufu ddala Buganda ekkula basimbudde. Jangu otwegatteko ku kibanja kyaffe ekya YouTube, ekya Facebook, ku mitimbagano gyonna Buganda ekkula. Wamma ggwe saagala nkulwiseeyo, saagala nkumalire ebiseera kubanga nange ndaba emaze okugobebwa Kiwalabye gy'eri ebiwata. Nzikiriza nkome wano olwaleero. Oluuyi olwo Omukama ng'akkiriza, kyenzikiriza nti Ddunda Lugaba Namugereka agaba ebirungi era agenda kutukkiriza tugenda kuba ffenna. Mu butuufu nzikiriza nkwebaze, nzikiriza nkusiibule. Mukama akuteeremu obwangu mu byonna by'omusaba, mu byonna Lugaba bye wandyagadde akole. Ffe aba Buganda ekkula weetuli okusunsula olulimi Oluganda. Nammwe mwenna abaagala otweyungawo ku mitimbagano egy'enjawulo, jangu ku kibanja kyaffe
ebisigadde ogenda kuba obifuna. Nzikiriza nti n'alima awagonda amala n'ennyuka. Nange bwe ntyo nzikiriza nkwerekereze anti ebirungi biggwa byokya. Nange bwe ntyo nkwerekereze neebaze Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangaale.